Sebo, mbani liza kumukolo kwa Viviani Tendo. Sija kogera manya gange, kumanga mwena, abasinga mmanyi, mmanyi. Te mmanyi? Enze mama wa Viviani Tendo. Nsanyi soko balaba, kumazali waga Viviani Tendo, agemiaka, abili mwena. Eneba za Katonda olw'obulamu bw'atuwadde era nsaba tumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Newankubadde ndi mukyala musomesa twogera nnyo naye sijja kwogera nnyo olw'obudde ate n'empewo nnyingi naye nga ndi musanyufu nnyo okubalabako mwebale kwagala Viviani Tendo mwebale nnyo mwebalire ddala sijja kumenya omu ku omu kubanga abasinga mbamanyi naye nebaza support yonna gye muwadde muwala wange kubanga nze ng'omuntu sandisobodde mukolera birthday party naye mbebaza kubanga mumwagala mumbeereddewo mu mbeera yonna mbebaza buli omu kyakutte mmanyi mukozesezza ssente nnyingi twazze mu kifo kya bbeeyi bannange mbebaza buli omu wajje mukama amuddizeewo soni ntwala omukisa guno okwebaza webale kuuma Viviani w'essiri nga bw'oŋŋambye era bannaye mbabuulire soni ne Viviani abantu abamu bamanyi nti nno omu yadda ku munne nkwebaza omukwano ogwo webale nnyo webalire ddala maneja Bashi maneja Fahadi maneja Eri mwena mwebale nnyo mwebalire ddala sijja kwogera bingi Viviani embeera yonna eriwo tugikwase Katonda yasinga byonna era nkusabira ogende mu maaso ne music we tova mu ndongo mwebale nnyo mwebalire ddala